Prime Minister asimatu sehabomo habibi no hambikule tede ezibade wali entebe ku Botanical Gardens amuchiro chikese za olunaku olwaliro habyo nabina agenda kuba angambikuwa achichi echawade chimutu teyo anabyo hambile sawablanga echintu chimu achojo kukula kuzeno information enkulu nyo yestaga wali yao abantu abentebe noja suwiro kugenda entebe noyo yena ainayo abantu we basa nukwa nga wajimaya kate chintu chimu achem kusaba onkolele abidi no jinta leko ka like alwe songa ate bochiba nga chitu sewo ku Prime Minister awoli yao achiba achikunyo NC ineba nga iyo ngida okubanga imanya kati amuchiro echikeseza olunaku olwalero bomu aziba lusewo wali ku Botanical Gardens and chino chidide okubanti Prime Minister abade yakavao a few hours and anabanga bwatyo yasobodde okubanga asibayo emisana okubako ebintu byakola maso ngenda kubanga ambikuwa wabulanga bo ababaddewo abagamba nti aboli yao akigendwa kinza okubanga akibadde akyakagala akutiisa oba kuteeka mu Prime Minister Robinah Nabbanja kati nja kujukiza mikono gyaffe aba International Conference nyubona cha health ayagala okugenda e Canada akalango ako akatambula akuba ogeza kukubanga ofuna ate byonna ebisobola okubanga bitlambulira ddala bulungi nnyo abakulu abo ekintu kyomu kyokukola bakubireko ate inbox nga WhatsApp ate kisingira ddala okuba ekikulu olwensonga enaba zebweru obimanyi bulungi ya time kati weba inbox nga bagesobola okubanga bakuwa ebisinga wabula nga ne wano e Kampala abalina offices wali mu bitundu byennaalya gwe ayagala ebisingawo awoso okubanga obasanga then number esembera 31 ya MTN awojinboxingako nacho kikulu nnyo because ojja kusobola okubanga otukira ddala n'obanga omanya ku nsonga ze Canada kati Haji Miti wali okulaba nga akusomereddwa byonna bisokwa bitambulira ddala bulungi namba esembera 15 haji obokonako ate ensonga sokwa nga zitambulira ddala bulungi nnyonyo kati amukiro ekikeseza oluggulu olunaku olwejjo that is ku Tuesday evening okusinzira wali ku mukutu ogwa Daily Monitor ogwa X bagamba the police bomb squad at the evening detonated a hand grenade that was found near Rolex Beach within Entebbe Botanical Gardens. Iranga bagamba nti this was barely hours after Prime Minister Robinah Nabbanja officiated the handing over to the management of the gardens UWEC from NARO. Police say the grenade was discovered by the cleaner. Akusinzira ku amukoto wa Daily Monitor waliku ex agugamba anti amuchiro ekikeseza olunaku olwaliro waliku Entebbe Botanical Gardens ku Rolex Beach. Prime Minister bwe yabadde yakugenda esawa ntono nnyo abomu nebanga grenade yazuuliddwa omu okuba kuba kozi bawo nga ono omulongoosa yasobola okubanga agizuula era nga bwete polisi yayitiddwa bukubirire okusobola okulaba nga etaasa aba etegulira bomu eno era nga tewali muntu yawulikise mbu yafunye obuzibu wabula nga bo abapolisi bayanguye mangu okusobola okulaba nga bomu eno tebaluka akusobola kubaako abantu abeta kinajukirwa bomu zino hazibaddengawo ebbanga era nga tubadde tulidde okuba mazoe recently aze twawulirako zaali saidi izeyo kasese tulungi twawulira yasobola okubanga yatwaliramu n'abaana ab'essomero omwaka ogwo gwedde so muyina kubanga muli begendeza gwena ali e Kampala Uganda oyina kubanga obeera vigilant audhu billahi mina shaitani rajim bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitaggombolola lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osulawo akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amannya naye ngasula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu neebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nategeeza eri abanaadamu ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuwebwa Haji Miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Haji Miti nga abanyimidde olwaleero ngaokumasira abaana adamu bompereza ebiwandiiko byona byo bompereza ngaoli e Bulaaya mbikwata nembizinga nemuwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sangeba ku namba 0752 9715 15.
nyo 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 because akusinzira ku police abayekera ba ADF abo balabikanga bachalimu iranga bagala kubanga bakola olumbaganyi nadala kugwanga halino ili ya Uganda. So abo atyo a prime minister Robin Nabbanja tuzogamba anti yes matuse olesonga aboli aba bakuba mu kifo kino nga bomb eno tinazuli watomanyi abichi abiyandi badewo. So yonna josinzira kwanga tulaba ayo nebisinga obye mkrede onakola lero wera bila kumpa ka like ate kusobola kubanga video eno etuuka ku bantu abenjawulo abo abasanga kubanga bamanya information bweti kankulekere a prime minister ulabe habichi byade agenze okubanga akola kusaidi si izeyo nainga byo ebisingawo atugenda kongera kubanga tukuwa tetunawa kutegera police atena vayo kubanga ekola report akunsonga ya bomino okulanga okusinzira kubabaddewo bye basodde kubanga bagamba iranga yo tujja kujebaza okusobola okuteeka mu bank police afi inako bye manyidwa hanti bwe kijja nga kyakutaasa bantu gemu ku police ezi singo kubanga azidire inga mwabula kuguna mulundi bakikoze ne bakikolera addala bulungi nyo naso kubanga abomu eno etegula oboli awo abyandi badde bibi asinga baluddeyo okubanga abajja okutegulira akano akagrenade prime minister bwati byalabise mu lunaku olwejjo emisana yagenze ku wali Entebbe botanical garden obajja baita Rolex Beach enaku zikuzi from our national gene bank being generated together with the three species. Chigeria. Chigeria. Kanda. In Uganda, they call it Omisa. Omisa. And it is a medicinal plant species. Yes? So this is a medicinal plant species. You two different blocks. And where we are right now, we are testing the rubber. Very well know that there are like items like aeroplane tires and condoms that are made of natural rubber. So this rubber has been here for a century years ago. These trees here you're looking just in front of you. Condoms. Kabalag Associates presents International Conference on Maternal, Newborn and Child Health under the theme Identifying and Addressing Social Determinants is Crucial Towards Improving Maternal, Newborn and Child Health Outcomes. Key discussions include strategies for improving access to quality healthcare services, reducing maternal and infant mortality rates, innovative approaches such as mobile clinics and telemedicine to increase access to healthcare, the need for increased funding and government commitment to addressing these issues, increasing access to vaccines and empowering women through education and economic opportunities. Date is August 23rd to 24th in Toronto, Canada, Banquet Hall 237 Sackville. International delegates $380 Canadian, international students $200 Canadian, international exhibitions $800 Canadian, hotel per night is $200 Canadian. Contact us on +1437-216-8893 or +256-752-223-237. Email us at kabalegassociates@gmail.com. You can also visit our website on www.kabalegassociates.com.